Abavubuka n'abasajja abali wakati w'emyaka 14 okutuuka ku 28 abawerera ddala 32 basangibwa nga bali mu kutendekebwa mu nkukutu nga babayigiriza ebikwatagana n'eddiini ey'Obuyisiraamu mu maka ga Sheikh Kamoga agasangibwa e Kawempe Ttula. Naye nga mujjukira nti amaka ga Sheikh Yunus Kamoga gano tegaatongozebwa ng'ekifo ekisobola okutendeka n'okusomesa abaana oba okutendekebwa okuba nti baali tebalina ne license ebakkiriza okutendeka okubakkiriza okuoperatinga ng'ettendekero lyonna. So byabadde bakola babadde babikolera mu nkukutu nga ne bannayiba tebamanyi kikigenda mu maaso. Ku geeti kwaliko kufuli eziwerera ddala 6 era poliisi weyagenda yogeza okukola okunoonyereza ba administrator baggalawo ne bagamba nti tetugenda bakkiriza mpaka luvannyuma nnyo lwe baggulawo. Bano abaana 32 omuli abavubuka n'abalenzi twasobodde okubaggyako statement. Enteekateeka zigenda mu maaso okufuna statementi ya Sheikh Kamoga ne banne okututegeeza ekigendererwa ekiri emabega w'ettendekero lino mu maka ate nga mu nkukutu. Sigamba nti oba tulina ekigendererwa ekirondoola obukulembeze bw'Obusiraamu nedda, naye nga twafuna okwemulugunya eri abazadde abagamba nti abaana baabwe baatwalibwa mu nkukutu mu kutendekebwa kwe baali tebakkiriziganyizibwa nakwo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.